Mu December omwaka oguwedde, omuliro gwakwata omwalo gw'ekigunga gwasanyawo obuyumba abavubi bano mwe baali beegeka oluba era ebintu byabwe bingi ne bitokomoka. Bano wano baali bamazeewo emyaka egisukka mu ttu nga bagezaako okuddamu okuzimba obulamu bwabwe oluvannyuma lw'amagye agalwanyisa envuba embi okubafuumula ku bizinga by'e Makusu ne Lwamunyo nga babalanga okwesenza mu bifo by'ennyanja gye bizaalira. Bizinesi zaabwe okuviira ddala ku bivubisibwa yingini, obutimba, amaduuka na buli kimu byonna byakutta omuliro ne bisaanawo era ne biggwaawo. Wadde ng'abamu basobola okwebulula mu mbeera eno, waliwo abo abaalemererwa era nga kati embeera mwe bali eyungula ezziga. Ebiveera bino byoyinza okulaba nga kasasiro, musajja mukulu Joseph Kiwanuka kati mwasula. Bano abalala bwe baakosebwa nabo mu biveera muno mwe beegeka oluba era ng'embeera yakwetetenkanya nnyo. Tusuleyo babiri wali basuleyo basatu, oli asuleyo omu. Tumalako bw'oba olina oluveera kati ng'olwange lwo tetulutwa webakanudde gamba nti kola kikoowa bukoyi kwebaka kwekyusa. Niyo wesibira muno obeera nga kumanya obeera. Ffe byonna byayononeka tusula mu bayiti naye singa katonda tetwali tutuketegera kikola ki kusula mu bayiti. Enkuba esula etukuba ne lwaki twagigumira lwa mbeera. Abakulembeze mu kitundu kino beeraliikirivu nti abantu bano bandigwamu ekirwadde ekizibu olw'embeera mwe bali era nga baagala gavumenti ng'eyita mu minisitule yaayo ey'ebigwa bitalaze ebeeko kye bakolera. Nze wuulu wasoroti katolooza ti kati ngenda kutuuka waka ntandikira wa. Tulindiridde baziika buli muntu abeere nga ekiseera kye kituuse eky'okufa nga bw'obalabye afe tugende tubaziike olw'ensonga tebalina buyambi. Gavumenti, well, mukoze bulungi okugoba envuba embi ku nnyanja era tubeebaza, naye bano be bakolayo mutandike obbawo obulamu batandike okumanya nti ennyanja nga bw'evaamu ebirungi n'obulamu bwe tulina okubeeramu bulina kuba bulungi. Nga bwe bakyakaba ensula bano, akulira Uganda Buddhist Center Entebbe, Bante Budalakita, abaddukiridde n'emmere omuli obuwunga n'ebyokulya ebirala. Era abantu be tugenda okuwa emmere bali 2,232 bonna bonna balina okufuna emmere ezonna ttaani 12 zirina okuggwawo leero era bajja kuba nga bayambibwa bulungi ku by'embeera ze bali. Budalakita agamba nti yandikoze n'ekyokuzimbira abantu bano ennyumba mwe basula wabula yakizudde nti ettaka kwe bali nalyo si lyabwe. Ko nali njagala ennyumba zaabwe zonna zonna tuzzewo tuzizimbe n'emikwano gyange naye nasangamu okusoomoozebwa okuzzaawo ennyumba zino ng'abaŋŋamba nti no gavumenti tekkiriza kuzimba ennyumba za buliwo buli kiseera, ennyumba zitera kubanga za kaseera katono. Ate n'ekirala, akulira ekifo kino alina okubasabayo akasente naye ng'atenze ekigendererwa kyange n'emikwano gyange. Twagala kuzimbawo ennyumba zonna zonna ezajja nga twazizzaawo ate nga tewali muntu abasaba kasente konna konna basobole okuba nga baddawo nga bwe baali n'okusingako wo.